Okwa ukana kuna wakaba NUP wa alabe tuzenga tukumanyisa. Haba ingidebe ufuzi omulundi ogusoke dedala. Era ne bayitamo ngabe ya ambise nsanji zino. Chiba ito umiaga guwa mamvuli. Waluwa wabakawa alabanji huluira beruwalo ndere mbazi. Ngabali wafusa bikonua. Nanti ngabe simbi we mirundi ejuwira. Abalonzi ne batabalaba o mamvuli neba jwe magombe. Oluwa lero tukulete domba kwa mchala. Owa district Mpigi Teddy Nambooze. Iye simbi we mirundi ejisoba mwebili. Chokanga tawangula. Wabulanga kumulundi guno. Amanyi gama mvuli. Tegamo taliza. Nambooze. Bwomoge la koto soba la kuira bidamu na NRM. Ero mkuba zila batoji kuata ko. Sara na kaunde temulanda. Eyagano ukuja komo kumiaka jo mkulembeze gwanga. Omukuba na NRM abatono wano mbuganda. Ensibe ya lero uozanti. Bakuda mparlamenti ye kuminemu. Chokama mvuli ya muleka tale. Mpigi ye muku district mu Buganda waddenga ziri kumpi n'ekibuga NRM yali yazimaamira kyokka mu kalulu akawedde NUP yajeera kumpi kujimalawo era ameri ya Kyambadde ne Susan Nakawunde abaali bagikwatidde ensawo endowooza zaabwe abalonzi tebaazigula. Nambooze emirundi gyonna gye yavuganya nga tayitamu yali avuganyiza mu DP okutuusa lwe yeeyubudde n'omugendo gwa People Power ogwalese NUP azaalibwa ku kyalo Ggoli eka Mmengo era obukugu bwe buli mu kubala bitabo. Asomedde ku masomero okuli St. Ponciano Ngonde Primary School ne St. Bruno Secondary School Ggoli okuva mu siniya esooka paka mu yomukaaga. Awo yeegatta ku Nkumba University n'afuna digiri mu Business Administration n'akuguka mu kubala. Nambooze akoleddeko mu bitongole eby'enjawulo okuli Ministry of Education and Sports ku luuyi oluteesiteesi, The Young Project Uganda n'ebirala. Ye mutandisi wa banka eya Trust Development Initiative ng'okutuuka ku bantu akozesa ekibiina kye eky'obwannakyewa ekya Fadeka Charity. Waddenga akalulu akawedde ensimbi zaakalimu nnyingi ne be yavuganya nabo baalina mpitirivu ono ekijinji kye yekisimba mu bantu. Tukati abantu nga batunulira Nambooze n'okuneesiga tebaatunuulidde ssente. Nze kennyini nze nabadde capital. Ng'era balaba nti okola ensobi to lose me baba balozi nze ddala omuntu who can add on them. Okuvuganya nga tayitamu kyamuyambako okwebuuza kuba musingako ne bamuwabula era amagezi gano ge yakozesa okutuuka ku buwanguzi ku mulundi guno. Nawuliriza. So mkulembeze abo na abo nyebonye bwindowoza teka tebawuliriza oyine bwakugamba ekitofu olokuwa obo yagala towuliriza ogamba tebakwagaliza bikiwe ebiti nenze natula nenkula notice zange ne nezula era 2016 nakola bulungi bampa akalulu akasinga obungi na ye by then nga NRM etukwata bujega nga tumanywa bakoma akalulu. Okafunda ne iranga nabo gira anambo zitujja mubata ina sente sikenda kumakal. So ne wawe ne balizanti this time olikuwa na inavuganya ko manyemi watu awe jiri ate ne president wange cha grand center na kola ekigambe cha tekamu abantu courage no kutegeera anti akalusika Nambooze akaluluka mwe mwebererimu. Waddenga bannabyabufuzi abamu bazzenga basuubiza abalonzi ebintu eby'enjawulo kyokka ne batabituukiriza. Nambooze agamba waddenga ebitundu bingi ebiri mu mbeera embi Mpigi wakukola ekisoboka okulaba ng'abaako kyakyusa. Tulina Mpigi tunda byangwe ngoma lumonde mubisi ndagala butebe okitegeera ate ne industries ezizze omanyi we an upcoming industrial district nti kati mu buli kkono olaba wakakolera neera abaana abali musibaffe. Choka nga nafe tuina employment problem. Buli ango ngenda jitu nolira. Abana abakole, abali matulime, abaso matusome, ebyobulamu. Obachilaba, mfubenga buli makamu limwe mmele. Kwa mbamu liyabulu onji. Nga muline mmele, you save much. Temura ala rala, ate temu spending nganyo, ate accenti kafakato ntukateke iwalala. Lindi dida, kuroku video luja, nga tukutu sako mbaka omulala.